Mukama yebazibwe mikwano. Hallelujah. Ya tubaniriza nnyo ku crusade ground nate. Bana esimanyi senga badde na birabo. Mubadde mugwana y'ebirabo. Olw'okunyiikirira omulimu gwa Mukama. Mulage essuubi. Mulage essuubi nti ennyonta gyeri. Tiwaliyo abayonta abaagala okulaba ku kiddako, abaagala okulaba ku maanyi ga Katonda agasukkuluma ku ebyo bye twalabyeko. N'olwekyo mwebale kujja, mwebale kwegatta ku crusade. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. N'olwaleero tukyatambula nga twekenneenya ensonga zino naddala ensonga za revival. Ekkanisa okutwaliza wamu mu nsi yonna yagenda ku muggalo. Naye omuggalo gw'ebizimbe senga tumala ne tuguvaamu ne tukomawo nga bwe twagenda, tujja kufaanana omwogezi omu yakola statement yagikola mu biro bya dda nnyo during the time of the French Revolution, nga boogera nga bagamba he learnt nothing and forgot nothing. Talina kye yayiga aye talina kye yeerabira. So ng'ekkanisa tulinamu ebintu bye tugamba ng'omubiri gwa Kristo ebibadde bitalaze, ebibadde byonoonese, tugende okudda nga biwawuddwa, tugende okudda nga waliwo enkyukakyuka. Mwebale kutuuka, mwebale kwegatta ku mukutu. Mukama akibabalire, mwebale kunyiikira. Kuliko ku mmwe abakiisa ab'olulango ababaddewo ekiseera kyonna bukyanga tandika okutambula kuno okw'okulaba nti wabaawo enjiri ebuulirwa wakati mu kkanisa, wakati mu mubiri gwa Kristo, nga crusade eriko bakkiriza, nga bakkiriza baddemu bakkirize okwatula obulokozi, okwetereeza, okwekolamu omulimu. Ffenna bwe tuba tukyayambadde omubiri kiba kikulu okukkiriza ti mu ngeri emu oba endala omuntu osobola okuweebuuka, osobola okugwa, osobola okunafuwa, osobola okuddirira. Naye bw'okizuula ky'oba osigalizza okukola kwe kwetereeza, kwe kwewawula, kwe kukomawo mu pozishoni yo we wava ekigambo n'amakulu gaakyo nti repent, weenenye oddeyo okola ebikolwa eby'olubereberye. Ekirungi mu kkanisa oba mu balokole oba mu nzikiriza teri munnaggwano. Buli yenna akyayambadde omubiri alina ddala obusobozi obw'okubeera nga leero w'amaanyi ate enkya n'anafuwa. Actually akatyabaga tekabeera mu kugwa, naye akatyabaga akanene kwe kubeera ng'ogudde n'obula akulaga nti ogudde. Kyokka ate era n'akakyasinza okubeera akanene kwe kubeera ng'ogudde n'ofuna akulaga nti ogudde, naye era n'owagamira mu kigwo kyo ne weebala nti okyayimiridde, ne weekangabiriza. Yeremiya ye yayanguwa n'abuuza ekibuuzo nti abange omuntu bw'agwa tayimuka? Senga obudde buba bwakaseerezi n'oseerera n'ogwa, can't you raise again? N'olwekyo mikwano, kaseera kakwetereeza individually, buli omu nga ssekinnoomu. Kaseera kakwetereeza ku level ya local church, kaseera kakwetereeza ku level eya national church,
kaseera kakwetereza ku level ya mubiri gwa Kristo okubuna ensi yonna. So mikwano bwe tuba twogera ku kudda obujja, ekisooka you have to accept that we need the revival. Bwe tutakkiriza, bwe tutakyacknowledginga titwetaaga okudda obujja, kale okudda obujja kujja sigala nga mboozi, era ng'oba oli awo byemu ku bigambo ebinyumwa okuwulira ng'abantu boogera. Era n'ebimu tuba tulina byebuuza Uganda Musumba twali tufunyeeko ku kye bayita kyagamba revival. Buli revival yajjanga ne theme, yajjanga ne ttu, yajjanga n'ekintu kyeyebagadde. Every revivalist yajjanga alina ekisumuzo kyazudde ng'ate eriko n'agikulembedde, agiwomyemu omutwe. Revival buli weetabako agiwomyemu mutwe. Ebanga covid kibaawo kintu kibanga kitengejja ekibaluseewo. Ekisinde, buli kisinde kibaako akikulembedde, omwebagazi waakyo nga kirina theme. Ozenaki mu Uganda kye bayita revival. Nze nali mu Beverly Hills. Mu Beverly Hills ne batuteerawo video. Twali tusoma ku revivals, ne bateekawo video olw'okuba mwalimu Munnayuganda. Ne baleeta revival in Uganda. Natunuulira teepu eyo, teririnnya mu library yange, gyali etya nga balaga abapoliisi nga bagezaako okulaga amagye nga gatulugunya eggwanga. Kati eri bali tebamanyi byambalo bya poliisi bya wano. Nga balaga amagye oba nga boomu B oba biki, nga balaga poliisi nga bona tulaga eby'Esomalia. Natunuulira teepu eyo nga waliwo abakulu naye bannayuganda, naye Katonda asaasira eggwanga lino n'abalituulamu n'abalikulembedde mu by'omwoyo, nga bakanyamba sepu bakulembeze baffe, nga bafuna akutte video mbw ali mu nsiko akutte essaala, akutte essaala olutalo bulutali tegenda mu maaso mu Uganda. Natunuulira teepu ya revival in Uganda, esaana buli omu agirabe. Sumba tusobola ginoonyako ku mutimbagano gye ziri. Eyinza okubaayo naye bagezi balaba ebibagira ne babisikayo. Nyinza okuba nkirinayo kiteepu ekyo, bw'oba okirina naalyagadde n'ekitunulako ekisaana omuntu n'akiteeka, kubanga njukira waliwo packages ze batusibirira nga tuvaayo tumaze okusoma Bible school. Kiyinza okubaamu sikirabanga, naye lwali olutambi lumu, siddangamu ayimini kiraba, naye lwali olutambi lumu. Revival in Pensacola, revival in Korea, revival in waliwo ekitundu Panama, around Panama there. Revive ezo kati zaali ku lutambi lumu, nga kwe kuli ne Uganda kwe bakitadde, naye ng'eyaffe bannange baana balenzi, eyaffe nga nfumbe, babe mulina amagezi ag'okukola obubi, pretense, real deception. Abakulu beeteekako bokkano, be bakabiridde Katonda ku lw'eggwanga, ne bakabirira Katonda ku lw'eggwanga. Eri documentary Munnayuganda photoshopping yali tannajja. Munnayuganda nga yagudde ku muzungu gwagenda okutoolamu ekitole ky'emmere, ogamba ayinza okusumagirira waawo. Kaakati bankolera n'ekkubo, natuuka mu kibuga kye bayita Pangasina, we baali banyanjula
A guy is coming from Uganda, which where brutality was. You remember Idi Amin? Yeah. Where revival took place. The other tape. The other tape. Where revival was. The revived nation. Oh, you are welcome. You are going to bring revival here. Nebanyaniriza. Byebogerako nze sibikiriza. Nze documentary najirabanga ya photoshopping. Nebatekako omunene omu wano, nebatekako n'omulala wali, naye n'ayogerako ko, we were here, we saw guns, bullets around. Ono gwe babuuza ayogera ku byamini, ate omulala alaga bajasi ate ba uniform eze ku mulembe guno. Nze nga njiraba ng'ekiwanyi kya bulamu. Uganda eyiseeko mu revival aho bulokozi bwajja mu Uganda tugenda tukula, kanisa egenda ekula, kanisa neva mu biwempe neetandika okuzimba si yonna, ezimu eziweereddwayo omukisa, ne kanisa n'erinnya nekola TV, netuweza TV, ndooza enzikiriza esinga televisions ennyingi mu ggwanga lino y'abalokole. There is a difference between development and revival. Okulakulana kirala n'okudda obujja kirala. Revival is brought by the spirit of fear of God. Okutya Mukama bwe kweyongera. The spirit of fear of God just follows on people, and revival begins from there. People begin to repent their sins. But now the church is many miles wide but few inches deep. Why? Cults gain more power. Cults have gained popularity more than true churches. Kakati gwe tetuyinza kiyita revival. Wakati mu ntalo ze tulimu tetuyinza kiraiminga tuli mu revival. Wakati mu bujja, wakati abantu baagala okwegulumiriza mu bitiibwa, when everybody is claiming to be a father, when everybody wants to gain favor from the president, ng'abantu bafuna sente mbutali bwenkanya, tewali bwenkanya, church zikulaakulana naye tezikulaakulanidde ezisinga ku mazima oba ku bwenkanya. Zizimbye naye tezizimbidde mu musana. Zizimbye naye tezizimbidde mu musana. Tezizimbidde mu kulaga abantu baza accountability, zigoba abantu, zejja ku bantu, zikolagana n'abagagga, zikolagana n'abalinawo, zigaba ebifo nga zibagabira bannagagga. So basebo ne bannyabo tetusobola kugamba nti wabaddewo revival ey'amaanyi. Nakyogerako edda, overseer w'Entebbe n'agolokoka. Bwe yagolokoka waliwo omugenyi. Mugenyi yali muzungu. Kati ono n'ayimuka n'abba bye nali nayogerako. Naga tosobola nti tewali nnyo. The church has caused impact. Ali awo Machati. The church has brought impact. The church has touched many lives. We have orphanages, over 10,000 orphanages. The church has built radios. The church, the church. Omuzungu n'asikayo ekipapula. Ebipapula ebiraga data. Ebiraga obuyambi bw'abaka wa Afrika, crusade ezakubibwa mu Afrika n'ebintu ebikoleddwa. Muzungu n'agamba, I don't know what my brother is talking about. Buyambi bumeka omusindikibwa mu Afrika. N'ayogera mu Uganda twasindika billion west. IMF nesindika zino, gundi nesindika zino, nundi nesindika zino. But tuyiseewa. Olwo yali bamuyisizze bunnamwayo enfufu ng'ekutte bweti. Naga where? What is revival? Nagamba churches ezifuna obuyambi mu America nazimusomera. Nazisoma. Ng'omuzungu ali informed alina ebintu byonna. Bwabo bwe baba bajja mu ggwanga basooka kukola research. Nagamba naye azituusemu.
kambabulire kano kasitole kagenda sagala munyige kale sijja kufuba nkiziize tuba tutambula ndina omusumba omu musumba ono yakitegedde musumba wa kyaki ennene tuli mu mmotoka tulina abazungu betuvuga kati nze mbawerekerako njagala nnyo nze saagala mperekedde ku muddugavu yampise jangu mperekereko tulina mikwano gyange bano twetutambuza kati oliye mukwano gwange nze naturally seegulira ku muzungu kubanga nali mu Philippines nze naweerera omuzungu omu gwe bayita Holi kati kiregeeza waliyo abazungu abaavu sente bwe namalanga okubuulira fandi ze nakuŋŋaanyanga nensasula sente za Holi nga Holi talina sente Holi muzungu mweru yenna tewali wadde akaddugavu mpozi obisige kakati oyo si muzungu ekigambo puwa kyava kati nze nejjamu endowooza y'abaddugavu ey'okulowooza nti buli mweru alina sente kubanga nalaba ne bannamagoye nga tewali alina wadde 10 ng'ate beeru kati nentambula naye nga muzungu agenda anyumya kati omuzungu kyava abuuza nti where is the church of these two people n'asikayo ekitabo missionary n'atubuuza one ey'omu ku balivivalist akulembedde revival ku katambi kali n'atubuuza ayagala mulaga ezo bbiri endala era ey'omu eyalaga ng'abasirikale bafumite ekiso mu yunifoomu ya poliisi yunifoomu eyazze currently naye nga vidiyo eraga abapoliisi ng'afumita bw'ati kakati babikkawo mbu abaana baleme kulaba ng'olwo bamufumita ebaana bakola editing nnungi nnyo omusajja nga gayagala ziraba n'agala kyaki ezo abasumba abo bajja mu ggwanga lyaffe nze nkulira fundraisings ne tusalawo okuwangayo ssente bwe ziti twakubaganako eriiso ne muganda wange ono mukwano gwange manya musumba ono n'antunuulira nange ne mutunuulira ntweyongerayo n'ankuba akaama omuzungu alina byashoppinga tubatwaleyo ne mugala tubatwaleyo tetugenda kuzibiikiriza bya kiyaaye tubatwaleyo tubagambe eno ekyakiye noono tubagaye eno nga tutuuka ng'emu tugitwalayo asabira awo this entire building ali waggulu eyo waggulu awo yapangisaako awantu awo bwasabira what ye tolengera ebiringa tenti ewe eyo ekyakiye abazungu bali open yajjayo mangu ago simu nakwata hello mpa simu yennyini hello this is amazing. It's amazing. I am the church of I am at the church of Mr. So and so. If really these people are telling me the truth, it is quite amazing, brother. Brother, it is very bad to trust people. Wow. Let me take photographs. Ngajayo, kamera yanga iringa erimu ya zoom. Na kuba ati omusumba ono yamanyi sumba mukwano gwange yekaya asobola okunjulira kakati bwetwamaliriza tugenda kawo ku Fido tulyako waliwo bwengeri ya ice cream netweyongerayo netuvuga netugenda kuyomulala nga naye munene bulala omusajja n'agamba amaanyi gampeddemu n'ayogera nti twawangayo kakadde $1 paya kakadde $1 balivivalist bokka betambuddemu revival tetambulira ku deception tetambulira ku bulimba ng'omugagga ebimotoka byonna biri awo ebingi ennyo ebintu byonna galabanja yenna sente yazikozesanga bwayagala teyabawanga accountability omusajja ayogera ebintu omusajja n'atambula n'agenda omulala era kwabo balivivalist omuzungu gwe yakyaza yamubba
yamuwerekera mpaka Nairobi. Omuzungu agenda okukebera dola zagenda okusasuza simanyi biki oba tikiti oba biki. Naye ekirungi ono omuzungu yaddukirako ne ku kyaki eyaffe eya ku UCC. Era church, I credit you. That time you did something, I credit you. Church nesonda sente nga si ezibye. Ekyo Bishop Mukama amuwa omukisa yasisikira ensigo. Muzungu yakaaba kasawo kalimu ebintu, kalimu ebiwandiiko bye nga yeetaaga kati sente just ezimutuusa ezikola ku bintu. Naye ng'amubbye agyeko n'amasimu, agenda otuwa erinnya lyamubbye ng'alina ne media, amubbye ng'alina ne TV. Kaakati va ku bantu okukyamuka abantu kwe bayita revival, kugira kuzimu ne kagirayo revival. No, revival ebeeramu ekintu ekirala. Revival ebeeramu knowledge of the truth. Without the knowledge of the truth, we cannot claim that we are in revival. Bonna bonna zo balaba batandikidde mu mazima. Batandikidde mu mazima gokka. Ekyo kyekibuuzo kyosebo kyonzizeemu kyenkuzeemu. Okay, Mukama yeebazibwe. Musumba tweyanziza, tweyanzege. Nga tutunuulira ensonga eno eya revival, njagala kubazaako katono emabega mu byawandiikibwa mu Bassekabaka ekyokubiri essuula ya 12 nga tunula nti okudda obujja bwe tuba tunaasobola okwata eyininga obulungi ebimu ku makisi zaabyo, ebimu ku bintu bye tulina okutunuulira, oba we biba kutereera kiba kikulu nnyo. Okutereera kuno senga Mukama amala n'atutaasa ne kutandikira ku mitwe oba ne kutandikira waggulu, ng'enjogera y'omuntu omu yagamba nti ekyennyanja kasita kibeera nga omutwe mulamu teweewuunya, tobuuza bya kyenkira, kiba automatic nti ekyenkira kiba kiramu. Naye omutwe bwe guba omufu, ekyennyanja kiba kiweddewo. Ekyennyanja kifa mutwe. Buli agula ekyennyanja asooka kukebera ku ki? Ku mutwe. So yensonga lwaki kikulu nnyo okuddayo, kubanga bwe twogera kudda obujja, bwe twogera ku revival, si ffe abasoose, wabula abantu ba Katonda yonna gye bayise mu mugendo gw'okutambula ne Katonda. Wabaddengawo okubeera ku muliro gw'entiisa ya Katonda, okutambula mu butukuvu n'obutuukirivu, mu kutya kwa Katonda, mu kumusaamu ekitiibwa n'okumulindira n'okwekuuma n'okwewala ekibi, obulamu bwe butyo buzzenga butambula. Naye olw'okuba abajja batambuza obulamu obwo bantu, pipes zino ezireeta amazzi zimanyi okufunamu obutalagge. Wakati nga zifunye obutalagge, Katonda tadropinga mulimu gwe. God is a missionary God. He uses human instrumentalists. Naye bino byakozesa bye bimanyi olumo okugengewala ebikozesebwa, naye ye Katonda asigala akyali ku missioni ye, asigala akyatambula, asigala akyeyongerayo. Wabaawo abasikatidde tabeekakaako, amuvinga akola ez'oluyiira lw'omuliro ate mu bantu abalala, mu bantu abawulira nga kituufu Katonda tebamusibira mu kagugu, nga Katonda si wa mukakapu. Musumba mu Bassekabaka ekyokubiri essuula ya 12 waliwo kabaka eyagolokoka, bamuyise Josiah oba Josiah, Joash, ndowooza that is the right name, Joash. The Bible egamba the 70th year of Jehu, Joash became king, and he reigned in Jerusalem 40 years. His mother's name was Zebiah. She was from Beersheba. Josiah did what was right in the eyes of the Lord all the years of Jehoiada the priest in
the priest instructed him. Batugamba nti kabaka ono yakola ebyali ebirungi mu maaso ga Mukama emyaka gyonna kabona gye yamuluŋŋamiza. Kitegeeza nti kabona abeera n'omulimu munene mu ntambula ey'obyobukulembeze. Ku levo ey'ekkanisa, ku levo n'ey'eggwanga. Kubanga bwe tulaba eggwanga nga ligengewala, eggwanga nga lyonooneka, tuba tubuuza ani asumba omukulembeze? Who's his instructor? Kuba buli muntu alina gy'asabira. Buli muntu alina gy'asabira. Bwe tukaaba enguzi mu Uganda, basabira wa? Abagirya basabira wa? Abagirya basabira wa? Ani abasumba? Ani musumba waabwe? So bwe twebuuza ebibuuzo ebyo ne twebuuza nti ebitongole ebifumbekeddemu obusosoze n'otuuka mu kitongole nga kyogera olulimi lumu mu ggwanga eririna ennimi ezisukka 52 babasabira wa? Musabira wa? Nga tonnanenya na kunenya bantu abo oba weebuuza ani abasumba? Musumba kyakulembera atayogerako, atasobola kuleeta instruction, atasobola kuluŋŋamya, atasobola kubuulira njiri ereetera muntu kugamba nti okumala ebbanga kati emyaka 3 bukya tubadde mu ofiisi, tubadde tutambulira ku bibaasa ebiyita wansi w'obumeeza, naye ekimala ekyo kikome, tekiddamu kulinnya mu ofiisi eno. Nti ekyo kikome, buli muntu yenna okufuna ekifo ajje by merit, ajje by qualification, let everyone apply. So bakabona wabaawo omulimu ogw'okukola, si mu kkanisa muka nene mu ggwanga okutwaliza awamu. Olunyiriro olwokusatu Bayibuli egamba, the high places, however, were not removed. The people continued to offer sacrifices and burn incense there. Joash said to the priests, agenze bakabona, kabaka kati agenze bakabona, kubanga akimanyi mu bakabona mwe mulina bendera y'ebyomwoyo, mwe mulina ekigambo ekisobola okuluŋŋamya eggwanga, mwe musobola otubuulira Katonda kyalina ku lwaffe. Bw'agenda mu bakabona, Bayibuli egamba, Joash said to the priests, collect all the money that is brought as sacred offerings to the temple of the Lord, the money collected in the census, the money received from personal vows, and the money brought voluntarily to the temple. Sebo ne mundagano enkadde waliyo ngo voluntary giving. Money brought voluntarily to the temple. Let every priest receive the money from one of the treasurers, and let it be used to repair whatever damage is found in the temple. Olwaleero twogera ku temple ya mwoyo. Yes. Twogera ku kanisa ene yaabwe yali ya mubiri. Kabaka avaayo agamba bakabona mukulembereemu omulimu ogw'okuzza obujja, ogw'okuziba ebituli. Ekibuuzo bakabona b'ennaku zaffe, ebituli byo mubiraba? Mubikkiriza nti weebiri oba musazeewo kwekangabiriza bwekangabiriza? Bw'oba tobiraba, bwe tubikulaga by'onoobikkiriza. Onoobikkiriza oba ojaga akamooli. Ku kamooli si kituli. Nga kali wansi wa ddirisa? Kamooli ajaga design mutise. Munnaye kabaka ng'avaayo ng'agamba abange bakabona, mujje ennyumba ya Mukama mulabe bw'efaanana, mujje tuzibe ebituli. Era Bayibuli egambe n'agamba but treasurers, muleete ssente ezo muzikwase bakabona bakole omulimu. So bazibe whatever damage is found in the temple. Verse 6. But wegenderizanga nnyo ka statement yako. But by the 23rd year of King Joash, the priests still had not repaired the temple. Nga bazisonze ne bazibakwasa. Nga bazikuŋŋaanya ne bazibakwasa. Bagenda okutuuka mu mwaka gwa 23 ng'era bakabona tebazibanga. Tekisoose busoosi mu nnaku zaffe okubeera nti ebituli bibeerawo kyokka
n'ebitayagalwa kwogerwako. Bwe byogerwako abantu ne banyiiga kubanga ebituli byogeddwako. Naye bino ebituli bya nnyumba ya Mukama. Tuba tetugamba muntu yenna. Si gwe nnyumba ya Mukama. Nnyumba ya Mukama gye twogerako. Kabaka bw'avaayo ng'atunulidde yeesize nti bakabona be bajja okuba abatuufu okukola omulimu ogwo. Babawa ekintu ekyasinze okuzitowerera bakabona kye kikemo kya ssente. Ekintu ekyasinze okudibaga obulamu bw'abakabona kye kikemo kya ssente. Era mbuuza njagala tubeere bamazima mu nsonga eno abooluganda. Tukole research ku makanisa agayuliseemu e Uganda. Ng'ekigayuzizzaamu nga kye tunoonyerezaako. Ssente. Ekituufu kiri nti nazo ssente. Ssente nattutumu. Ebitiibwa. Kitiibwa. Ani gwe boogerako. Ani butaala bwa wano. Nkoko bbiri zo simanye empanga. Ne muleeta engero z'Abaganda mu bintu bya Mukama. Buseggwanga bbiri tezibeera mu kisibo kimu. I mean, Mukama waffe ayise 12. He has called 12 of them. Ne musimba omulembe gwa Musa n'Alooni. Ye Yesu bw'azze. He calls 12. N'ayita ensanvu mu ababiri n'abatuma kinnababirye n'abasindika mugende mukola omulimu. Ne bwe baayagala okumanya ani mukulu. Ne bwe baayagala okumanya. Teyakibagamba. Yajjayo omwana muto n'amuteeka mu maaso gaabwe. N'agamba omuto anayakolanga omwana omuto. Anaabanga omwana ono omuto mummwe ye mukulu. N'abagamba buli ayagala okubeera omukulu abeere miweereza w'abalala. Be a servant of others. Si gwe kuweerezebwa wabula gwe okuweereza abalala. Era Yesu ayogera n'agamba, don't do it like the Gentiles do, because for them they lord it over they that they lead. Naye mmwe mbuna omwana w'omuntu kyava yajja so si okuweerezebwa wabula okuweereza. Bwe buvunaanyizibwa bwa kabona. Bakabona baabano ekigambo kye bayita ssente kibadde ng'omusanvu omunene mu bulamu bwabwe. Myaka ne giyita 23 ebituli nga bikyali mu yeekaalo naye nga ssente bazitadde emikono gy'abakabona. Katulabe Yowaasi asolovinga atya ensonga eno. Kubanga senga tukkiriza nti oba oli awo naffe bwe twekebera mu mulembe gwaffe ensonga ekyasinze okuddudibaga, ensonga ekyasinze okuleeta emirerembe, ensonga ekyasinze okuleeta ennyombo, entalo n'okuvumagana ku midiya eno kukola ki? Ensonga eddayo mu kabbo. Ekibbo kireese ettagali. Senga tutereezaawo awo tujja tandika okulingiza ku kye bayita revival. Tujja tandika okulaba ku kye bayita okudda obujja. Okuddamu okuleega ku maanyi ga Katonda. Omwoyo wa Mukama takyeyabya olw'ennyombo n'obweraliikirize obuli mu nnyumba ya Mukama. Ti omuyimbi bw'ayimirira okuyimba administrator ne yeeraliikirira nti omuyimbi ate mwamuyisenga tetunnawaayo kiweebwayo. Temubayitanga. Zonna zigenda okugenda mu kibbo ky'omuyimbi. Wakati mu saavisi naye ng'abamu emitima gibali mu bbanga. Gibali mu nsawo z'Abakristaayo abatudde. So tutereeze ebyensimbi. Ojja kubeera mujulizi. Musumba waffe ebintu bingi bye yatulumirizanga. Okwekuuma. Akwekuuma abakazi. Namba emu. Ebitiibwa. Okwekuuma ebitiibwa. Ne ssente. Ebintu ebyo bisatu. Nabikwata. Simanyi nziriŋŋana gye yabiddiŋŋana. Nakwata ebyo. Nabikwata. Teri yayinza kunsuula. Nabikwata. Ssente. Nazisalira amagezi. Ssente. Nazisalira amagezi. Nefuula giver. Nefuula giver. Kati ndabewe zinanzimbye omutima ate zo ziriwa. Naye nabisalira amagezi. I give it out. Zigenda zikola bezikoze ate Paulo agamba nerabira
n'enkunukkiriza ekiri mu maaso. We don't focus on man at all. Ekyo nakikwata, weekuuma essente, weekuuma abakazi, weekuuma ebitiibwa. Ebintu bisatu. Ebintu bisatu. Nze nabikwata, sifa nayo oba ani atabikutte sifaayo. Ebitiibwa. So sirina era sigamba muntu yenna tinze Bishop gundi oba gundi bwati sikiina. Era tubeere abaana bayitawo. Waliwo wano omusajja wange bamuyita Kyoloobi ayitawo wano nga ndi ku ssomero naga mukuye nkuleetera embizzi. Nolazima mutima lwaki takuyise director nga ndina ku ssomero n'abaana lwaki takuyise headmaster. Kati ate abalala nno bye bibaluma. Tomuyitiranga wano mukuye nga tuwulira ono mukulu wa ssomero ali wano tokiddangamu. Naye kati nze kipa ekitiibwa liri linnya lyange lyowangadde nalyo okusinga ekitiibwa. lyempangadde nalyo okusinga ekitiibwa ekyakajjajjuzi ku baana bange. Ku baana bange ku lw'okuba training barespectinga abalala abafaayo kuba Bayibuli egamba akyagala ayagala ekitiibwa mumuwenga ekitiibwa. Akyagala kati ku lw'okutraininga abaana bange ate bo sibaganya. Bo sibaganya. Naye you find me playing with them. Tuzanya nabo, tukola buli kintu kyonna, we joke together. Bingi. So Musumba, bakabona ensonga y'essente bwe bazitoowerera kabaka agenda kukyusa method. Bayibuli egamba mu linnya ly'omusanvu, therefore King Joash summoned Jehoiada the priest and the other priests and asked them, why aren't you repairing the damage done to the temple? Lwaki temuddaabiriza ebituli ebiri mu yeekaalu. Ate nanzijukiza ekibuuzo juzi gundi kye yabuuza banne. Ani? Ono waffe wawa. Kye yabuuza nti ani? Ani yabodeyininga? Saagala kibeerako leero. Who ordained you? Okugamba okwo kunene. Who ordained you? Mbalaba muleebeta. Mwetala naye who ordained you? Okay. Yeekaalu emaze emyaka tezimbiddwa. Fundraising zikoleddwa za kutereeza yeekaalu, za kuziba bituli. Bagenze ne wayitawo emyaka nga 23 bwe giyitawo kabaka ayita abuuza bakabona. Ayisa olukuŋŋaana lwa bakabona ng'ababuuza lwaki ebituli ki ekirobedde ebituli okuzibibwa. Kabaka ye alabamu ebituli. Kabaka n'alaba ebituli. Kabona nga tannalaba kituli kiba kiswaza. Nga kabaka ye yeegayirira batereze. Nga minisita yeegayirira abalokole okusoma enkiiko ne zituula. Basome nga basoma bintu byabwe. Nga basoma byabwe nga tosoma by'Abakatuliki. Togenda kusomera Abaprotestanti. Togenda kati omulokole bw'abaana akukyayisa. Akusibako ekintu eki ekiba kiriwo ekivumibwa ennyo. Luli edda nga bagamba kamunnyanja. Kati olw'okuba okusoma sciences mu Africa kutono naddala mu Uganda. Ne reasoning aba mutono. Ne reasoning mutono. N'olwaleero kuliko okwo gwe batadde ku mikutu. Naye banammwe mwabaaki? Ng'agamba ki? Mbu abantu bangi abayimbi abakka mu nnyanja mwegendereze bannange Mukama yantutte n'andaga eggwanga lino simanyi lyateeka ne lizimbibwa ku gundi kati abakyala era omanyi abakatambuza they are women. Be baabatidde my God. Mbuwulira ka bannange tuli ku ki? Science kyoyo. Musumba olukuŋŋaana luno lutudde.
lutudde luyisiddwa ku mulundi guno bayise bakabona bokka n'ababuuza why aren't you repairing the damage done in the temple. twakite muzibe ebituli kiki ekibalubira kiki ekibalubira okutereeza kiki ekibalubira okuteekawo amatendekero nimutendeka abaana niwabaawo system niwabaawo enkola niwabaawo ordination systems muntu afa mutendera guno noyita wano nogenda maaso ate mukama bw'aba akuyise abatakulonze okuyita kirala n'okulondebwa kirala n'okupafominga bwakuyita n'owulira nti akuyise genda mutendeke genda weetekeke nze neewuunya nnyo ne bannayuganda kabe bannabyabufuzi ate naddalira abooluganda baatawaanya MP omu nga bamukobaganya mu parliament lwa biwandiiko olina ziiru y'ebyobufuzi lwaki tosoma tokimanyi nti ekyo okusoma oba eyo lwe lulimi lwe bategeera. nze naloota buloosa ekirooto real dream nga basazizza nali nkyali grade 3 teacher nendoota nga president n'andaga olukalala lw'aba DEO n'agenda awali owawa kiso n'amusazamu bw'ati n'awandiikawo erinnya lyange bwe nazuukuka ne ngamba ngenze kusoma nyinza okufuuka district education officer nga seetegese naloota kirooto nezaayo nensoma nengenda ku grade 5 eya primary teaching negalize neewuunya abantu ekyo yali dream naye gwe olina vision oluganda lwonna lukiyita kirooto olina essuubi oluubirira ogina kyoluubirira oyagala kuba somebody. Why don't you go back to school and learn? Wakoma mu senior 4 okimanyi ekifo ekyo kyolumba baagala wa senior 6 ajja kugate twenkana okwenkana muki mu sente ate sente namna gani adult education weeri waliwo ne universal secondary education waliwo n'abayizi kati osaba university n'ekusigaza bakabona kiki ekibalobedde okuziba ebituli kiki kino kibuuzo kikulu lwaki ebituli biri mu yeekaalu fundraising ekolebwa yazirabye fundraising kubanga mu covid accounts zibadde examined buli account ya buli muntu baziteekako zonna surveillance mu ngeri ndala nnyo ya kika kyabako zonna baziraba okuva ku simanyi anti-corruption act eyo yonna akawusi za buli muntu bazikebera. Nze Musumba Kankule namukwano gwange akola mwemu mu banka ey'amaanyi wano mu ggwanga naye alina akawunti y'omusumba omu gye yalaba n'akola conclusion egamba sisobola kusabira wa musumba oyo nti olwaki nti okusinziira ku bunene bwa akawunti aba talina kintu kyasobola gamba mu kkanisa ntusonde kino n'ensonda olwaki kubanga akantu ke mba musonda nga ne beziba miliyoni 5 nga ze mwetaaga nga musumba azikwata yeko okusinziira ku bungi bwa sente buli ku akawunti ye n'esigala ng'eri stable n'esigala ng'eri nga gy'atalina kyatoddeko n'agamba sisobola kusabirayo ati oliwe yabuuliza kati obugagga tubugaane mukama nga wabuleese obugagga si kubugaana nti obugagga kikozesebwa actually Bible olunyiri luli bulungi lwogera bwe luti nti ababi bakuŋŋaanya ababi batuuma entuumu lwaki batuuma Katonda n'akwata entuumu zaabwe n'aziwa abakulisitaayo lwaki aziwa abakulisitaayo bo basaasaanye kubanga enkola ya Katonda si ya kutuuma ya kubikaminga a channel. God blesses you yagamba atya Ibrahim ndikuwa omukisa naawe n'okola otya nobeera omukisa. He blesses us to bless others. Atuwa mukisa kufuuka mukutu si kutuuma. Actually bw'otuuma olunyiri lwa lufuuse vice versa. Akyogera bulungi mu Timoseewo ekisooka 6:17 kuutira abagagga babeerenga bagabenga
besanyuse ku bugagga bwabwe naye n'okugaba nga bakola batya nga bagaba basobole okuba n'ekyokuyimako ekyokunyweza obulamu ddala kitegeeza obulamu bwa ssente si bulamu ddala. Kale Mukama waffe Yesu ye n'agamba nti mukole byonna bye babagamba okukola naye temukolanga bo nga bwe bakola. Ne basonda amplifier ebaya mitwalo aga okitereezaamu ne weeba yakakadde nga akasonzesa ayina obuwumbi 4 ayina obuwumbi 3 mu miliyoni 8 ng'asondesa ettaala eyakubye temuli feya n'akatono. Bano be mwayingizaamu olwedde okutya n'okujugumira bambi ne yeetungula mu maziga n'awaayo ssente Revive ebeene gyetya nga gavumenti yiina erabye nga fundraising zigenda mu maaso. Gavumenti be muyita ne baba abagenyi abakulu. Yowaasi yabiraba atya? Yowaasi yaliko ku fundraising. Yaliko gambye ye afunye n'omutima gumusaanuuse n'obulumi abufunye olw'endabika y'ennyumba ya Mukama. Yakubiriza muzibe ebituli. Naye abagiryamu be baayita ne babateekako amafuta okugirabirira nga bo tebali bagadi ne bakolekitinga ssente ne zibaweebwa. Ekibuuzo ekikulu twebuuza nga bakabona tubuuza buli kabona lwaki ennyumba erimu ebituli ate ne mubisirikira. Ebituli ku mulundi guno twogera ku bintu bingi ebitateredde mu nnyumba ya Mukama. Ebintu bingi mu buli eriya yonna. Genda mu bayimbi lwaki awo waliwo ekituli? Lwaki omukadde w'ekkanisa alina abakazi 3? Ekyo ekituli tokiraba? Yandikirabya nti bamusingako omu. Ye bamusingako omu. Totaba ekituli. Akaana akawala akato kafunye olubuto n'okaleeta ku kituuti ne keenenya. Omukadde ow'essente naye n'alufuna ate ye n'otamuleeta. Yenenyeza mu ofiisi. Ye yenenyeza mu ofiisi ono ne yenenyeza eno. Unfairness eyo. Katonda mulowooza talaba. Ebituli tuddeyo buli wamu awali ekituli tulabe nga tuziba bwe tuba tunaakwata ku kye bayita revival. Buli kituli kyonna omusajja bw'amala okubuuza ekibuuzo n'apassinga resolution n'agamba take no more money from your treasurers but hand it over for repairing the temple. Temuddamu okwata ku ssente. Temuddamu. Ate mbabuulira mu covid ono nze ebbanga lyonna lye naakasomeseza kyensinza okutegeera byebiweebwayo. Omuntu atategeere noonya endagaano Levitic Covenant. Nakoze streaming na streamlininze bulungi nnyo ebintu by'ebiweebwayo waleme kubeerawo n'omwaga nti yabitegedde n'entambula mpaka ku bimu eby'ekkumi. Bassebo ne bannyabo abantu bagenda kukoma okuwaayo mu buli kyaki yonna etali kiriya. Gwe weekozeekoze obubaasa okole ebbaasa ya 2,000 ate ng'okyagalamu kimu kya 10 omwana afune 10 ezi akusuliremu eky'ebitaano oyombe. Kati oba oyomba ki? Katonda aba ayagala kunziba. Katonda aba agenda kubbanza ate nfunye 15,000 n'ogamba ekimu ekye10 kiyina genda mu bbaasa nsulamu eky'ebitaano ate oyomba. Noga excuse me namwe mwebaliremu ebbaasa ekolebwa buli bbaasa eyo gye mulaba njeru bagikoledde 2,000 kati gwe basulamu eky'ebitaano. Calculate please, be calculative. Abooluganda enkola eyo Nazarene Church enkola yammwe abanazalini mwayongeza ekimu ekye10 kati mbumuwa 2 bya 10. Enkola eyo yonna abantu twabalabudde
bagenda kuddukayo balagewa abanaziringitana tujja balagirirawo okugenda. Musumba olukiiko olumala okutuula nga babaganye okuddamu zikwatako. The priests agreed that they would not collect any more money from the people and that they would not repair the temple themselves. Ekinuma President Kabaka Yowashi alumiriddwa abantu temuddamu collectinga kubanga temuzikozesezza mucollectinze with your selfish ambitions. N'agamba laba ennyumba ya Mukama bweri kati temuddamu collectinga temuddamu zikwatako nga bapriests sebakiraba obwesimbu bubabuzeemu. Bannange abaana balenzi bakamula omuntu n'owulira n'obulumi ku mutima tebakyalina nsonyi. Omuntu ne bamukamula Monday ne bamukamula Tuesday bateekawo nsonga ku nsonga tewakyali nsonyi mukati. Tuweeraba oliwe yabakunkumula n'agaana eza transport nazo ziteekemu ne transport temutwala ate nga babatiisa Katonda akulaba zijja gwa mu taxi naye ng'onoonya bye zikoze biki emisolo tebereza omuntu akola mu City Council, omuntu akola mu katale n'omujjako omusolo gw'ekimu eky'ekkumi nga gwo musolo teeka omuntu we bw'amala okuwa ekimu eky'ekkumi n'aba nga afunye yazze n'emitwalo 5 ze yafunye n'agamba bwe naava mu kyaki nja genda nsuubule. Abaali awo awadde ekimu eky'ekkumi n'ogamba eno baasi abimu bya 10 ab'emu ebya 10 basabirwa salary special n'ogamba ab'ekimu eky'ekkumi stand up tithers. Here we pray for the tithers, a special prayer for only tithers. Ab'emu ebya 10 ne bayimuka mu bitaddemu amagondooli mangi nnyo ne bayimuka olwo n'abasabire salary special. Abo bo bakwatako n'emikono kati ne bagamba ab'ebiweebwayo the rest other offerings. Kati aba other offerings ne bayimuka bwe bayimuka bo tebabakwatako ne bagamba Father bless all of those people in Jesus' name I prayed. You are blessed already. Bayinza n'obagamba wanika ekiweebwayo ekyo kisabire n'owanika ekiweebwayo ekyo n'okyesabirira. Ab'ekimu eky'ekkumi ne bavaayo ne babasabira. Kakati because you are not calculative, you don't calculate. Nyinza okuba siwadde ekimu kya 10 nga nakiwa Sunday eri naye leero nga ndeese akakadde kamu nkaweeyo mu kyaki nga kuba oyimusizza boogenda okusabira special prayer nga bonna bamufuna mpola nga tewali alese ekimu kya 10 kiweza mitwalo 5. Gwe n'obazimbagatanya b'ekimu eky'ekkumi. Kati abasumba batono n'abamanyi okubala bo bawulira ekimu eky'ekkumi balowooza kinene nnyo okusinga ne free will offering. Era waliwo yaŋŋambye gwe tolaba ng'oba onafuya buweereza bw'onafuya ebiweebwayo onafuya biweereza koze nno tolaba bulabi. Free will giving, free will offering esinga ekimu eky'ekkumi. Mu ndagaano empya abantu bawangayo kibanja kyonna naga ngenda kitunda katugeza kitunze milioni 2 nga zonna ngenda zireta zikube mu kyaki. Ebyo tubirabyeko ffe mu kanisa yaffe eyo mbirabyeko olina akwata ekyapa n'awaayo puluti namba n'agiwaayo free will. Abaana badde bagamba tugule kamera abantu nga baweerayo $500 oli neye n'agamba tuli kuki free will kamera tusonda ya sente mmeka nga sinze mobilizinga nno wamuyinza ogamba okay nze lazima nze enjiri mbadde njajjokyera kasimu kano saasonda kasonde mbadde njajjokya naye bo bennyini be baalabye nga kyetaagisa okuba ne kamera
ne beekolamu omulimu ne bafundraisinga naye nga mbadde enjoozi era ekyo ne bakikutula abo boolaba ne bakikutula free will. Ani ayinza okugamba ku ye nanzijako kale ssente siina gwe juuzi omukazi yazze wano n'abuuza ssente mmeka gajjeyo akasawo zemba nsabirira nabadde siina bulungi ssente nga umeme egansazeeko gano ate bwe gatabawo siweereza kakati omukazi n'ajjayo ssente yajjayo kapasike nanga nkola mukatale nti osabirira ssente mmeka okunsabirako ebintu binkola bwe biti n'akayuza ng'alinamu ssente n'abuuza osabirira ssente mmeka ne ŋŋamba wa sitaani ekyo oswadde nze toyinza kunkema with those cheap temptations ezo azikemese bannabyabufuzi abeesala enkofiira eya redi eno ne bamuwa ennyingi n'ayambala eya yero n'awanda omuliro ate tunaaba tuli awogeera agenze eno ng'agamba back home coming. Bannabyabufuzi oba who is teasing who oba who is fooling who befulinga bannabyabufuzi ani abasumba nze kyopala siyinza biyingira kuba nze njagala ebintu nga biri above standard kyetuva tukayana ne church ebadde eroowalinze nnyo kyova owuliranga we are crying for revival, we are calling, we are yelling, we are yearning for revival, we are praying for it. Wabewo okuzibwa obujja waizi church eriwo terina bubeezi bbala naye lyebbala yo yennyini lyebbala lyennyini lyesanda nga terigudde ku gavumenti kati gavumenti nga ntukuva okusinga kyaki kubanga engeri gy'osengeka nti essaala y'ekimu eky'ekkumi eba yanjawulo ku ssaala endala ekimu eky'ekkumi bwe bayimiriza bano abasigadde n'obagamba by'oyagala olwo nno mwe mugendedde effujjo lino lyonna abakakadde wano ab'ekkumi wano ab'etaano wano ab'ebiri wano mu nkuŋŋaana z'abasinga ezo effujjo lyo baali bakolako ne obunene bw'obuwanvu bw'omugazi bw'omusajja gw'oyagala obusinziira ku bunene bw'obunene bw'ekiweebwayo reasoning abooluganda tuteekemuko ku bwongo omusajja omusuubula gwe wamukola bamugula kasi tolowooza okugula ebintu bya Katonda ne ssente tolina mugabo ku Mwoyo Mutukuvu oba tolina statement yagifulumya ebikola batume 8 22 ti oba tolina mugabo yakigamba Simoni gwe tolina mugabo. You don't have a portion in this, you don't have a portion concerning the Holy Spirit. Why? You have thought of making transactions or buying the Holy Spirit or buying the gifts of the Holy Spirit. Therefore, you don't have a portion. So, mikwano, mulimu ebintu ebimutukiriza nti ebyo birimu ebituli. Owa sente nnene n'omusabira essaala nnene. Owa sente nnene oyo omumalako eddakiika nnyingi. Ow'entono. Omukazi sibamaliddeyo kye namugambye. Namugambye sisabirira ssente sinze mponya tye kujyayo Katonda waba yazikusabye yagenda okukuwonya tye ngenda kukusabira ate Mukama agenda kukuwonya tompa wadde 10 era nze kati bwe mmala okukusalira nga kubuuza do you have transport kubanga atawaddeeyo era abatalina olwedde obulwadde bumulumye atengese mu basawo ate omusaba kyokka ate era musumba awo nze olumu mba njagala okuteekawo ka balansi ti abakulisitaayo ate era nammwe emitwe gitwewuunyisa n'ogenda ewa musumba wo n'omutawaanyanga n'akusabira n'omuzuukusa ku mwendo ogw'ekiro n'akusabira nabbi w'obulimba najja ku kyalo oba ne bamukulagirira egindi n'ozikukumba n'oteekateeka bwoto kwiki n'ozikukumba n'ozitwala n'ozisuulayo n'ovaayo akaanako ne kafuna ekikaleega ekiro n'okonkona musumbawo lwaki oba tokatwala eri gy'oziteeka edda ennyo
twaite tuina sente ku church ku UCC, we are very poor church. Kati bishop nalangirira okuwaayo bantu ne bakona nga akivaako mangu, bwalaba akyogeddeko ne batajja n'akivaako mangu, akikoonako n'akireka. Abantu bonna buli omu nakkiriza nti tebalina ssente, tuba tulina gwe tusaasira nga tubula namusondera, ne bategeka olukuŋŋaana mu Ndeeba. Balulagana ku TV, duli ku kamera, lwabasinga ku TV. Tuba tuli ku ma-TV gaffe tululaba, akaliga kaffe ketumanya akaavu twalino twagala emitwalo 3 nga twagalaga 3 ku kyali asondesa ne zirema, akaliga kaffe ne kawaayo 38. Bagamba bw'oba yagala musajja mu America kwata sente etakuluma ogireete. Endiga eyaffe gye tusaba nayo gye twegayirira, gye tulakuwalidde awamu, gye tulumiriddwa awamu, we tuyise mu mbeera, yajjayo 38. Sirimwerabira bannange, sente tezaali zange, naye munnange simanyi bulumi kye nabujja. Nakwata 38 beddu. Omutume n'agamba jijino 38 meka, kubanga ye mukalu nnyo. Balamu sigala maaso, meka ezo 38 gwe mu America, gwogera kufuna mu America, ogenda kufumbirwa muzungu, ogenda kufumbirwa muzungu. Nagira ati ne bamujjayo ne bamusabira munanyenyo obugalo. Deliverance y'abakyala esinga eri wano ku bugalo, bwe butuddeko omuzimu gundi ono omuzimu ani oyo omuganzi Kawula awulira kuno ku ngalo. Kawula alina ettutumu okusinga mukama we gwakolera sitaani. Kakati bassebo ne bannyabo, omwana bwe yawaayo n'atafumbirwa. That was 1998-99. Ng'obwavu butuluma. Omuzungu ye yajja. Omuzungu ono gwe baawa eyawaayo n'olwaliro ku church waali tafumbirwanga. Kakati ne tukola conference ne batuleetera omusomesa agenda okusomesa mu basingles. Yali abuulira n'agamba please temweteeka ku bintu bitasoboka, temweteeka. Abamu muli wano mbweyagala kufumbirwa muzungu, abamu muli wano. Omukyala ng'alinga eyamutegedde, omuwala ono n'awanika omukono ng'ekkanisa ejjudde nno basingles. N'agamba Bayibuli egamba agenda kuddamu okusaba kwaffe, buli kyonna kye twagala kitegeezebwenga okuyita mu kusaba. Nze I believe God for a white man and I will get married. Nyenda kufumbirwa mu America ate nga mugagga, nakisalawo sirifumbirwa mu Firika. Omukyala n'amugamba nti kale, kubanga yali amugambye okukkiriza kukikola. Omukyala n'amugamba, omukyala oyo anjulira ku mukutu kwali musomesa w'abasingo. Omukyala n'amugamba nti kale kkiriza Katonda tyotyo ofuuke pulezidenti wa America. N'amulaga ebintu bingi. Bassebo ne bannyabo, omuwala olukaalikaali, ffenna abaali mu lukuŋŋaana, in fact ne tumupinga ne tumugamba gwayi. Era namuyita ne mugamba naye gwe lwaki olukaali lwaki? Omukazi asomesa subject, abaana bamunyumiddwa bamwagadde, gw'oli mu kumuchalenjinga. Ko ye naawe tolina kukkiriza. Naye n'olwaliro waali. Kati we gwe bayita omukristaayo. So, mikwano, tuli kutereeza kintu kino. Tustimulayininge ebitulite mu biraba, ebituli lwaki tubirekawo, kubanga tekinologi oyo ayitiridde. Leeta yisaakawo. Wawulirako ku njiri eyo? Omuntu yenna bw'akubuuliranga enjiri n'agamba leeta yisaakawo, aba akusonyiye okuwaayo. Ojja kuba nnyonnyola Musumba. Omuntu yenna bw'agambanga nti waayo yisaakawo, aba akusonyiye okuwaayo
omukubiranga ne mbugalo abagamba towaayo lwaki Isaka bamusala Ibrahimu yadda naye eka era twatubuuza Ibrahimu yakwata Isaka n'amutwala ku lusozi Moriya oba Moraya yali agenda omuwaayo Mukama na provide naga don't God will provide for himself a sacrifice. And indeed he provided. And he did. Therefore, Pastor yenda bwayimirira ku kituuti nagamba wayo Isaka wo genda ne sente zijjeeyo ku kituuti banga ziteeka mu kibbo zijjeemu. Isaka balinga abamusala ne batamusala ne batema naye yaddayo naye waka kasita agamba Isaka wo kati mwe ba Isaka bammwe bemuleka mu bisero baba ba Isaka nabaki oyo oba omusaze n'olyo lwonna lwonna oba olukomezzaawo musumba mwe mugendera omunna mwe mugendera gymnastics omulala kwata olupapulo olusinga obunene kwata olupapulo okasingamu obunene kawanike bwoti soko gambe Yesu ziizo soko simwe Yesu ziizo n'abalala science nayitirira zikwate zirinyeko kola bwoti kwega byonna psychologically emitwe neji oba negikola gitya because people are desperate. Tubeera mu kusaba esaala ekutte tuze olukunga kugamba wali badde ogambira nti ekire kiikyo okubeerawo kwa Katonda okukwafu omuntu n'asala bwetwa nze nalabye kati n'agamba siga mu mafuta gano ng'enjiri ekutte oli waatemera enjiri n'agamba duka otapinga mu kino ekisse duka papa okutegeera tebatapinga mu kutapingi atagenze mu ssomero ne bwolikwata mu kiwalaata kya profesa togenda kutegeera tebatapinga mu bitapinge by touching by giving ntapinga muki ye kitapinze muki yawaddanyo kitapinga ebirabo bya Katonda tebabigula na sente waayo obwe Katonda akuwa omukisa Katonda akugaziiza ensalo naye gwe bw'onoga nti bw'onteekamu sente tiogenda kufuna byenkola. My friend, you have to read. Kubanga oli abajja kubuuza musumba abasiraamu abasamize abalina obugagga baawaayo ki bamuwaaki okubawa okuba nti bagagga bwe batyo yabawa mukisa. So musumba ebintu bingi era olukaalikaali olwo ne lutuuka ne ku ddaala ne lufuluma ekkanisa ne lugenda mu kuluseedi abaana kyebeekola abaana kyebeekola ku luseedi. Nze luno olukuŋŋaana lwali naakulabye ababuulizi b'enjiri nakibagamba kosita nakibabuulira nenkibanyonnyola ababuulira enjiri yaffe ey'ennyukuta ennyole. Enjiri ya Katonda wa Qur'ani si ya Katonda wa Bayibuli. The Allah of the Bible is not the Allah of the Quran. The God of the Bible bwebityo Yesu wa Bayibuli si Yesu wa Quran. Saagala kubavumirira kubanga bwe muyimirira teri asobola kuyimirirawo. Naye ngazo omubuulizi w'enjiri munnammwe mbabuulire ntesitinzeeko kummwe abamu obubbi bwammwe mugenda kubuulira abalala balokoke muleme genda mu ggulu. Nga nsanga ku luseedi n'akulabye ng'omuntu akutte bw'ati nga nfuna we ŋŋenda n'empaakinga nagenda ku toto n'empaakinga n'enkomawo ku lukuŋŋaana nga nengerayo abasiraamu abalinnya akatuuti babiri nentuuka bataddewo ne tenti nenyingira mu tenti abaana be bandaba evangelisiti waffe ne bampisawo ne banteeka mu maaso nentuula
mwana mulenzi n'asuula ennyiriri ezaffe manyiwe tuzisuula 2:15 innakati 7:10 tewali we tunyonyola 2:10 12 akati enjiri nekwata akati abantu ne baccamuka abantu baba banaatera bati ng'abantu bajja badduka abantu beeyongedde musiraamu alaba abantu be babatwala bajja tibatandise nabo okukyamuka ne bagamba wallahi asoma ng'ono musiraamu alaba obwinja babumazeewo mwana mulenzi n'atema enjiri omulundi gumu ecwa nagamba meka abagangende mu maaso ne tuwanika kyava agamba bw'oba oyagala tugende mu maaso tulina ekyetaago wano kya 40 twagala tuziweza 40 tulina amplifier yaffe yafunye ekizibu eno twapangisiza mpangise tetwagala n'abaana bafuneko transport 40 dduka nga baleeta ng'omulenzi agamba ti tufunyewo 2 bwegawera nange nenkwata 2 nengaleeta nengamba enjiri egende mu maaso omulenzi n'agamba n'ekirala waliwo munnaffe simanyi abeera wala batambula ffeffe nabolaba tupakira bapakire njagala 10,000 nenkyanguya mangu ekintu kino kireme kuwola navaawo mpadde 38 nenyiiga nenva ku lukuŋŋaana ng'omwana mulenzi aganye okuyita abalokoka abantu batandise okgenda kintu kyonna ne kiggwawo ng'enjiri agituze ayagala sente naye katonda ate abasasula bubi lwaki mulaba abe n'omukutu okwo abeerako n'omukutu naye nga byakwekaza bintu nga tebitambula naye mbabuulira omuntu asponsalinga enjiri eyo kano kankababulirenga kaama mwe abali ku mukutu omuntu asponsalinga enjiri ey'abaana bubolaba ku street abasinga n'abatambula mu bitundu mukatuliki ekyo kyekibiina ne seeka mwali si kibi naye ngamba it is a challenge twali e Masaka ku lukuŋŋaana amafuta ne gazikira mu generator Wumalu Mulinde n'ayita sente father n'ateekamu amafuta generator eyake n'agamba generator eyake father kubanga Mulinde yali akutte ku basiraamu abooluganda ne bakuniriza ne sente naye kale ebiseera byali bya bwavu maybe tebaalina naye leero ekkanisa bwekaggawadde ekibagaana okuteeka sente mu njiri sente mulina ebintu bye muziteekamu ebitalina nakye biyamba ebitongerayo na bwakabaka mbu nabbi yalina kye yaloose mbuyagaye bw'otawaayo ogenda kufa sente tuzeetaaga tubuulire enjiri twetaaga okukola ku Crusades last chance tugiteeke mu open tuzeetaaga tugula ebyuma abaana bazizanyisa buzanyisa musumba tujjemu effujjo lyonna zenna saavisi gye nalimu saavisi ekutte buli omu ali mu kiseera ekyokusinda mwana mulenzi n'akisala bw'amala okukisala n'ayita saddaaka leeta saddaaka yo ku kyoto kubeerako saddaaka leeta ekisa kisse ekisa kya Katonda bakikozesa kusuubula ekisa kisse leeta saddaaka kwegamba n'ogamba naye bannaye awantu we tuyingidde waali badde buli omu nga Katonda amukomako buli omu Katonda asaanuusa omutima ku mulundi guno asembedde wuno ali kumpi nga buli omu yeesonseka mu katebe ng'aleeta saddaaka yo ekyokulera saddaaka
bibeera mu nti mu byawandiikibwa tulaba ku kyoto tulina okuwaayo well and good. Naye ekirala ekyannuma Musumba nalaba simanyi lwaki netegereza nnyo gymnastics ono ng'agenda maaso nti omubuulizi omubuulizi ombuulira ng'obudde bugenzi wabulayo 10. Okay, omubuulizi n'atandika okuzannya sayansi ng'alina bakadogoobe mu kibiina nga akwasa ekyebiri n'omulala n'amuwa ekyebiri n'omulala n'amuwa ekimu ogumu omulala n'amuwa 5. Kati bakadogoobe babeera kitundutundu ku ttiimu. Waayitira saddaaka bajja badduka ne bateekamu papa kebiri ne basuulamu Mukama kuwomukisa Mukama kuwomukisa. Olaba nono omwana omuto dduka mangu kati eri n'abasigadde eri ne babeera motivated nga eno motivation strategy bwe tuyita saddaaka mu bweyo nabali basobola okukola batya basobola okuleeta. Wabula baana balinzi mukoze service e Kampala. Baana balenzi bayiyiza ebintu. Genda oleete essaati y'abala. Tagattanga. Leeta enkwaso. Leeta enkwaso. Enkwaso ng'egenda kukwasa Katonda. Katonda bamutega akatabo k'emmese. Alinye mu kisanda. Ng'ekisanda ye ssente. Bamukwasizeeko. Musumba bafundikira olwali lwadde lunaku. Musumba kabona kabaka n'agoba era okuva ku olwo ne bakola ekintu kino bakiyita batya mu Bayibuli y'Oluganda nsomera Lwamwenda nga tuwunzika. Tuli 10 Olw'omwenda 12 Olw'omwenda. Bassekabaka ekyokubiri 12 Lwamwenda. Agambye naye Yekoyaada kabona n'addira ebbweta n'awummulamu ekituli mu kisaanikizo kyayo n'agiteeka ku mabbali g'ekyoto ku luuyi olwa ddyo ng'oyingira mu nnyumba ya Mukama. Awo bakabona abaakuumanga oluggi ne baleeta omwo effeeza zonna ezaaleetebwanga mu nnyumba ya Mukama. Awo olwatuka bwe baalaba ng'omu ku bbweta bwe baalaba nga mu bbweta mulimu effeeza nnyingi, omuwandiisi wa kabaka ne kabona asinga obukulu ne bambuka ne batereka effeeza eyasangibwa mu nnyumba ya Mukama mu nsawo ne bazibala ne bawa effeeza ezaagerebwa mu mukono gwayo gw'abo abaakola emirimu abaalabirira ennyumba ya Mukama ne baziwaayo eri ababazi n'abazimbi abaakola emirimu gy'ennyumba ya Mukama n'eri abazimbi b'amayinja n'abatema amayinja n'olw'okugula emiti n'amayinja amabajje okuziba ebituli by'ennyumba ya Mukama n'olwa byonna 15 agambye era tebaabalirira muwendo eri abasajja be baawa effeeza mu mukono gwabwe okubawa abo abaakola emirimu kubanga baakolanga n'obwesigwa. Mukama yeebazibwe. Kanaye kantusome mu NIV agamba they did not require an accounting for those to whom they gave the money to pay the workers because they acted with complete honesty. Mbune babatabasaba nambalirira lwa nsonga batambulira mu bwesimbu honest mu bwenkanya batambulira mu bwesigwa ne bakola omulimu. So kanisa emba temwagala tubasaba accountability. Mubeere beesigwa mubeere beesimbu tutambulire mu musana tusonda sente za kino bwe tumala zisonda zaweddeyo kubanga tukimanyi lwaki Katonda olumu ateekawo ebyetaago mu nnyumba ya Mukama byerimu ku kkubo erituwa omukisa. Ebyetaago ebyo bituyamba
okukolera awamu ne Katonda, otherwise Katonda yali byekoledde asobola obbigabirira. Ati omuntu omukyava agamba ekkanisa terina kulya looni. Nti ekkanisa terina kola ki? Kulya looni. Nga ye Kampala oba nga mukyalo. A point of discussion. Nga ye Kampala oba kirowooze ekkanisa mukyalo erina okwewola looni. Eyo discussion awolugana tunagitandikira eyo discussion saagala gigenda saagala giyingirira kubanga wow mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa mutukkirize olwaleero katuwunzikire wano naye nga twebuuza ebituli mu biraba lwaki ebituli mu nnyumba ya Mukama ekituli ne kibeeramu kale tujje amaaso ku nnyumba tukomewo mu bulamu bwaffe. Bayibuli erina ekibuuzo kyebuuza mu kitabo kiri mu Luka omukazi ono jja munzijukiza musumba. Bayibuli egamba abeera mukazi nabaki afiibwako feeza ye. Luka 15:8. Luka 15:8. Afiibwako feeza ye n'atakoleeza ttabaaza n'atatinkula nnyumba ye okunoonya feeza eyamubulako. Mukazi abeera mukazi nabaki kyekiba kyamubaako okubeera nti omulokole okebera mu bulamu bwo nga mulimu ekyomuwendo ekyoweebuuseemu. Eyali asobola okusoma ekigambo nga tokyasobola kisoma, eyali asobola okusaba nga tokyalina gasaba, eyali ajja kuŋŋaana nga tokyalina gakuŋŋaana, eyali agaba nga omwaka n'omwezi gugwako nga tolina gwosizeemu kintu. ebituli tobiraba. Obeera mukazi nabaki obeera mulokole nabaki afiibwako feeza n'atakoleeza ttabaaza n'atayera nju n'atanoonya bw'anaagiraba era mbu bw'agiraba n'ayita mikwano gye n'atakirya yekka ne bajja bajaganya kubanga azudde feeza ye. Mu bulamu bwo temulimu feeza gy'olabanga tokyagiraba, temulimu kyamuwendo kyolabanga kiweebuuse ekikubuzeeko. Kale eri tuveeyo manyi bibawoomera bwe tugamba abasumba. Kati abasumba tubaleke tukomeyo ku ddaala ku rank esinga obunene mu bwakabaka bwa Katonda. The greatest rank is being a child of God. Tayita esinga obunene kubeera mwana wa Katonda. Teri agenda kula kugisukkuluma. Weebale kubeera mutume, weebale kubeera musumba, weebale kubeera musomesa, weebale kubeera evangelist, weebale kubeera nabbi. But you will never grow beyond the rank of being a child of God. Bonna abamukkiriza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Lw'oli kula n'osukka tayita oli bali kugoba mu ggulu. Sitaani nti yali akuze. Yakirowooza mu mutima gwe ti anaagulumiza Namulondo ye. So mikwano twagala gamba Mukama abawa omukisa ebigambo bino tubirowooze ku individual level, ku local church level, and at a wider perspective on the body of Christ. Mukama abawe nnyo omukisa. Amen.